Ori kurutimbe ora KSO nkuramusiza nyo yonna gyosinzi dinokiriza okuba nti otambula naffe akawungeezi ka leero. Atwewaddeyo okwongera okubanga tukutabaza amawanga nga mu kiseera kino njagadde tusookereko wali munda mu ggwanga erya Ukraine gye twagadde okubanga tutunuulira abajaasi b'eggwanga lya Ukraine abavuddeyo okutuuka okubanga beekubira omulanga. Bano baami bali mu kaaya na bagamba nti ekyamazima tuli wano tuyina ennaku ku mitima gyaffe oluvannyuma lw'ensi okulowooza nti baatuwa ebyuma baamala, balowooza nti baatuwa ebyokulwanyisa kyaggwa, naye ate ebyokulwanyisa byennyini bye baatuuka okubanga batusimba bye biri mu kutukubisa abasajja ab'eggwanga lya Russia. Oli n'akuwa ttanka nga mu butuufu mwenna mukkiriza nti eno egenda fuuka kamala byonna era etutuuse kulyengedde, naye ate ttanka omusajja gy'akuwadde naye etuuka okufuukira ekisiraani mbwa za kukyalo nga yo yennyini yefuuse ensonga ekukubisa era nga abajaasi baffe bangi abatuuse okubanga batokomose. Kino nno bw'owulira nkikugamba kankutegeeze tebali ku ttanka ndala wabula ttanka y'omusajja ow'eggwanga erya Amerika gye bayita Abrams ttanka yeeyonga amagye aga Zelensky butuuse olunaku olwaleero. Bwe gatyo agali mu kukaaba amagye gano gali mu kudaaga abasajja bakulu bagamba eyo ttanka kisiraani kyennyini kubanga omusajja omurasha atuuse okubanga akuba bannaffe n'atuuka okubanga bati abasaanyaawo lwa ttanka gy'olaba eyo. Ebibuuzo bingi eriggwe mukwano gwange angoberera nga weebuuza nti ate ttanka efuuse etya ey'obulabe gye baawa Zelensky kati ate amagye ge ne gatuuka okubanga bwe gatyo n'obudde buno gagikaaba. Anti tuli wakati mu nsonga abajaasi b'eggwanga erya Ukraine bagamba tanka ya America has made us targets for Russian strikes. Enumba z'omusajja zonna omurasha kati azitukolako nga zitunuulidirwa tanka eyo era abavuga tanka ezo abasajja b'eggwanga erya Ukraine boogedde ku weaknesses and flaws with the armored vehicles nti tanka y'Amerika erwa kugira banokugiwana naye erina ebizibu erina ennaku. Tanka tugambye erina ebizibu erina ennaku ne batuuka okubanga babuusa busa nga bagamba nti ddala bw'otunuulira the wars ever changing front lines olutalo olukyuka enkya n'eggulo eddwaniro erikyuka emisana n'ekiro kati twesanze nga tanka eno tekyasobola kubaako kyonna kyetugasa. Kati abasajja bakulu bano bagamba nti butuuse olwaliro nga batandise okubanga bajulirira ziri tanka ze baali bakozesa n'ebiseera ebyasooka enkola y'omurasia zi T-72 oredde ezaali mu materekero g'ebyokulwanyisa eby'eggwanga lya Ukraine. Abamawulire aba CNN be basoose okubanga bafuna omukisa okutuuka ku bajaasi bana ab'eggwanga lya Ukraine abeeyambisa Abrams tank enkola y'omu Amerika ne batuuka okubanga beeyambisa kano okubabuuza nti ddala ddala tanka mugisanzeemu makula genkana gatya. Kati bano babasanze mu bitundu ebyobuvanjuba obw'eggwanga erya Ukraine era ng'eno basanze ekibinja ekibadde ne tanka mukwano gwange mukaaga mulambirira ogwa tanka zino zetwogeddeko mukwano gwange ezimanyiddwa nga Abrams. Abrams zibadde mukaaga kati abajaasi bano nkugambye abazibaddeko bwe batyo nno be batuuse okubanga bannyonnyola. Bano bagamba twatendekebwa bulungi era obunafu bwonna kati obwolesebwa mu ddwaniro toyinza buteeka ku ffe nti oba tuli bakimbuyege. Twatendekebwa bulungi munda mu ggwanga erya Germany abasajja bakulu nabo ne batuuka okubanga batukansa ne bagamba kaakati tuli abajaasi abengedde abasobola okukola omulimu guno. Kati abasajja bakulu batugamba nti tanka zino bagenze okwetegereza Amerika ziyawa Zelensky nga ze tanka ezaakuba Saddam Hussein mu mwaka 2003 ze baasindika okulaba nga batwalaganya Saddam ne bamujja mu bukulembeze bw'eggwanga erya Iraq. Kati batugamba okusooka zaali nkadde kadde zaali ziganyeganya zaali zifuuse zinnamba lujega nga tezikyalina vibe naddala ng'ozigerageranyiza n'omulembe guno gwe tuliko olunaku lwaleero. It's ama is not sufficient for this moment. Bw'otuuka otunuulira omubiri gwa tanka eno tegukyayinza okusira ku by'okulwanyisa ebikoleddwa olunaku olwaleero. Ono n'agamba it doesn't protect the crew. Olabirawo kittanka kya mu Amerika naye kati olwaleero tokyakyesigamako okulowooza nti oli protected ng'okiri munda. For real today this is the war of drones, so now when the tanker rolls out they always try to hit them. Tuli mu lutalo olujjudde zi drone ezikozesebwa ennyo kati buli lwegezaako okubanga bwetyo ejjayo obuyembe abasajja bagitunuuliza ka drone katuuka okubanga kagimalawo.
Kati omu kubana bavuga bitanka nga sinzira mu kitundu kya Dnipro onagaseko na gamba nti they are the number one target. Nje tuli kati mu ddwaniro atwafuuka target number one nga mu byonna omusajja mu Russia byaloota era biyeegwanyiza okubanga bwati akuba sesembole eno tanka yekwata ekisooka. Without defense the crew doesn't survive the battlefield. Bomba temulina buyambi na bukumi bwonna gwe kimanye nti abavunanyizwa ku tanka eno abagiremu baba ina kubanga battibwa. Bano basobodde okulaga abamawulire aga CNN enteekateeka gye badde bakola ogezaako okulaba nga lwakiri tanka emu eya Abrams omusajja omurasha gye yakuba babadde bagezaako okugiddaabiriza naye nga wapi abasajja batuuka okubanga bakozesa plastic explosives ezo nga balowooza ziyinza okubaako kizigattako ekinene ddala. Naye kati obudde buno batugamba bannaffe bano abali mu ddwaniro nti bw'otuuka otunuulira ebiteetebbwa bino ekyamazima ebyatuuse okubanga bituweebwa tebiri mu mbeera etuukiridde n'akamu n'aketondo. Abajaasi baffe abali waliri mu nsi itaano y'abakirimaanye olutoogera ku ddwaniro wali munda mu ggwanga erya Ukraine balipootinga nga bagamba nti lwaki balaba nga tanka y'omu katecha ina vibe nti tunulira bo drone omusajja akola ka drone nga kalaisi sika bei nyo kiryao naye nga ne wankubadde kalaisi atuko kasindika ne kawutula litanka lino eryo bulindo bw'ensimbi ne lituko kubanga lisanawo songa ate bu drone buno bataddemo kat system jituita FPV a first person view ezo drones nga abajaasi batuko kubanga mukwano gwange bazisukuma ne zituuka mu bwengula eyo. Bwesitu uka mwengula feno, tuba tulaba chona chezibeira ziraba. Kati zino zichusiza nature of the war, nebali meetinga movement kwa gamba ya majage gwanga ya Ukraine. Kati mkuli meetinga movement, siba jasa abali kubigiri yoka, wabula nabu abali mugatanka gano, kubanga ye jukiranti droni eva waguru, na ye yoka yeja, na ye kata mkwanu kulitanka lino, aterinza kubanga lisigara chechimu. Kati no batu gamba Ukrainian crew have learned of the Abrams limitation is the hard way in pitched battles around the town of Avdivuka. Jibasinzo kubanga bategeri ya dara tanki enonti echamazima chibula munyo. Kali no munange driver omu kugamba ya badavuga chitanka chi Abrams boyatuse n'okufiira okuguru kwe when the armor was penetrated anti ng'omubiri gwa tanka eno ey'omu Amerika omurasia yasukuma kikumpula sebo ne kituuka okubanga kiyita mu tanka eno. Yet it is not just innovation that's hamstring the tanks, there appear to have technical issues too. Si kino kyokka naye tanka eno ekyayina n'ebizibu ebirala bingi abasajja bye bakkiriza ne bongera okukakasa nti ekyamazima tanka eno lwakujesibako naye esobola okubanga bweti tisamegwa. Waliwo omu ku bajaasi b'eggwanga lya Ukraine yabadde mu litanka lino erya Abrams nga alipakinze wansi w'omuti ono nakugamba nti was almost mobile during mukadde kano ke twabaddemu olw'ensonga engine problem yeki yazudde ziyina ebizibu ne engine zaazo. Abavuga tanka eno bagamba despite the vehicle having just been shipped in from Poland newankubadde nga yabadde yakamala okubanga tanka eno eva mu nsi ya Poland naye ekyamazima obudde kasitabutuuka obw'enkuba n'olyoka otuuka okubanga wejjusa lwaki wasaba tanka eno lwaki baagikuwa mu bufunze nti abajaasi b'eggwanga erya Ukraine siba mativu n'akamu n'aketondo bagamba tanka efuuse kisiraani kati yetukubya tewali mulala yenna okyali ku lutimbe olwa KSO.